Previously on Tears of a Maid. Mbawadde nnaku mbale mwe mugenda kubeera temukyasalimbira wano temuzazunga dambo ogende ebyo byobeera ng'oli mu mmera oli mukwebyula tomala sesanga ng'emmere teyidde sanga ofumbye nga buli kimu okikoze bulungi era wankubidde obwambala sekusegge eno oli mu redi kati oba ogwawa nvaako nze kasita naye wakubya akasaati konna kawunye ebyennyanja olwese watuletedde wano ebyennyanja era otera onvumye bannange ono omwana omuwala banna naye lino ejjoogu bano abaana bammwe ab'e Kampala lino ejjoogu balirituusaawa noddira ekisenge ky'abantu abakulu n'okyesogga ono omuwala kinsukkiridde nze sandikubidde. For me, by faith we breathe. Tears of a maid, like raindrops falling. Every drop is a prayer calling. Tears of a maid, but she's still hoping. Love is the door her heart keeps opening. Wait there for me. Love sets us free. bannange Sadiki webale kujja kundabako kangende ntandikola emirimu gy'abakama bange baabe webale kujja kundabako
Neka ngende n'obudde bwakutega butimba nawo simanya ati ku ngenti n'omusajja yagenze gyali eyo ku mwalo. Kale tunaddamu. Kale webale kujja. Kale bayi. Kale Kale wajange Sadiki asesa. John. Mbadde neerabidde. Kiki tuula. Akasimu kange kaazikidde ate sirina kacaaja nakeerabidde ku mwalo. Nange sirina caaja. Kunirabe konna konfunidde ngende nkyagindeko. Ngenda kukazza. Sadiki, oyagala kundeetera bizibu. Sirina caaja erimu ya madamu. Bizibu kinaabye. So leeta bizibu Joan, nfunira kacaaja ngende nkyagingeko. Sawa nga mwenda ngube nga nkakomeza. Kale kankwe naye okakomyawo mawunga madamu tanaba kudda. Sagala kundeetera bizibu. Nindaba nkakomezaawo. Eringira kawa. Sajja bano. Sajja kizannya ebintu kino. N'ekyo n'entuula nakyo kisobola ozannya. N'otula nakyewa. Ekyo N'otula nakyewa. Egyo bazannyira eyo. Weeyogeza kwata caaja. Nze obuzannyo obwo obulaba obwo. Ase siva kazannya. Kanyumira. Abayi. Kiki kigenda mu maaso wano? Ssebo, okola ki mu ntebe zange? Onoonya eki wano, ki ekikuleese? Oli wano weemolamola ne Joan. Mubadde mukola ki ekikuleese wano? Mbuuza ggwe tolina mimwa. Mbadde nze kumpa. Kuwaaki? Wano waliwo ebibyo. Kacaaja ng'esinyamya. Caaja? Kuva ddi nga caaja ozikima wano? Kuva ddi? Ku manager Sam. Sam gw'okola naye obadde tusaba musanga eri gye mubeera. Tomanyi sawa zabeera waka? Lwaki olimba? Esimu yabadde yazikidde. Oza mbadde simanyi bye mukola? Olimba nti n'obadde oyagala mwami Sam? Omanyi obudde bwabeera waka omunoonyeza otya wano essaawa zo? Ate nga tukola ki? Essimu yo giyina. Gwe, kakati gwe sooka osituka ove wano. Eno caaja olaba kye nagambye. Ebintu byange bye weemakulira buli kaseera. Kakati ojja kukwata ssente ogulirawo obulenzi bwe caaja ze bukozesa. Era ogenza mu kisenge kyange. Kati wuno gye caaja yange ogigaba. Kuva ddi ng'okozesa ebintu byange n'obigabira n'obulenzi bwo. Saavudde wano nga nkuganya okuleeta obulenzi bwo obw'okumwalo. Kyonna kikyuma ebyennyanja. Va wano, nze siddamu kulaba mu ntebe zange. Fuluma genda va wano. Kaakati ggwe mweweesiriwaliza omwo. Wano weefulafula nti oli innocent, tolina kyokola, weekabyakayo obuzigaziga. Naye ng'oli wano byenkugana by'okola. Kati kimunywayi kapya kingo nteze Nveyo owo naye. ova eno. Mukazi antabukidde. Madamu kyankoze. Aliwa. Madamu we waka. Antabukidde nze. Olwoga mufaaki. Kyatanvumye tekiriyo. Magezze wo nga nkunoonya.
Njagala akasimu kae kazikidde njagala kachaja nkole ki kyajingeko badde nkyali awo mu ntebe nga yuwe oluza atuukidde mu kuyomba nfunye kinayogedde kino nga wende mu kisenge sinaba natuukayo mbonde mu kisenge simanya neetala mu kino nkwata mu kino obadde wekka nedda ne Joani abaddewo ono omukozi abadde nga ali mu kukola mirimu gye kati nga omanyi nanangira akazannyo simanya nzija ku TV biki bikyataŋŋambye tofayo muganda wange zempulira neewuwo kati ntyayisa nedda tokifaako ekyo ensonga nafu tugenda genda tugyogereko totya ngenda kwogera naye ajja bitegeera wabula bannange ate gwe mu basiru sikulabanga ekisooka kakati buno obutooki bwammwe eno kyaja yange esobola okukyajinga obusimu bwammwe obwo obw'ekisiru mwali mubaddeko n'essimu bweziti wajjayo kyaja yange gy'ow'olulenzi lwe neyo etandika okuwunyawunya ebyennyanja kale bannange omanyiira kakati nnyabo mubadde mukola ki mu kisenge kyange gwe n'akalenziko kituufu mbakutte lubona mbakutte twalirayo ku bino kubanga kakati ogenda kweganirawa kyaja ogije mu kisenge kyange nkusanze nayo ogenda kweganirawa temulina mulala wakummalira budde bwammwe okugjako ewange wano buli kaseera bakuwolereza tolina musango era Joani kakati nyabo gwebadde otuuka otya mu kisenge kyaffe tomanyi woolina koma kaana gwe tomanyi woolina koma otuuka otya okutwala akalenziko in my room nga ndakuwayiriza kyaja ogijeewa ate kensanga nga wali ebintu ebirala ebibuze ngenda kunoonya buli kimu nensanga nga webibuze yegwe oli kabbi naye weekaza zempulira ntya nayo totya njabitereza tofaayo kakati ekirala mbadde nzize njagala mpe ne kasente ninamu obwetaavu Sadiki era ninamu obwetaavu kazi twasigazeyo sente mmeka eri wasigalayo 8 nayo n'akekibiina akekibiina ndowooza zigenda funika ezo sente ku Sande fena abekibiina bano nga bakoze eki nga bakuŋŋaanye okitegedde ku Sande naye kanakako 8 simanyi mwala eyo ndeseeyo wali abalese ebyennyanja byabwe benna okuwa sente simanyi oba zenine waka zikolaki zimala kaŋŋendeyo ndabe zonna zensangayo munywanyi naawe nyinza okulaba nga nkufisirizaako kwesize ndowooza tunasinkana ku mwalo kuba kati wakeeyo nedda newaka ojja kujja kubanga n'ensonga ngenda zitereza bulungi tofaayo kale okitegedde kale ngenda zitereza bulungi tofaayo ngenda zikwasaganya totya kale ndenzo nsangeyo ku mirimu kale nange nzija kale Sadiki. obubbi obukuli olesa akasajjako mutudde mu ntebe zange muli ku firimu niba mwewadde eddembe mumaka wano mwewadde eddembe bannange twalekera Joani wane akole buli kyayagala ate maama bwe bawolereza buli kaseera kikigenda mu maaso ate otuukidde mu budde butuufu ndowooza mbadde sikusuubira ssaawa zino naye oli ose nojja wuno omuwala womunange ow'empisa gwowoleza mune ogwogamba twogere naye ajja kukyusa abadde mu kisenge kyange mbakutte ne luno olenzi lweno olw'okumwalo bwetwera ennyumba weewunya ebyennyanja Sadiki ne Joani wo in my room akutte kyaja simanya Sadiki azakimye mama kyaja yange gye bakozesa ajeyo kyaja amuwadde namugoba mu kisenge okwemakulira bintu byange kati olaba era wemusanze ne kyaja yange batinkudde dda buli kimu obodda bali egyo gye beeyagalira
bakuwairiza sebakutte ate yogere ebituufu. Sokoleke. Obadde ki? Ate mbadde ki? Bw'otokiraba. Ekikumpisiza waliwo ekigenda mu maaso wa musajja oyo mukulu Saamu. Nagenzeeyo ko nga njagala mujjako ebisumuzo bya sitoowa nga we nagambye. Ebisumuzo bya sitoowa tukole ku bakasitoma munnange nasanze omuvubuka simutegeera. Muvubuka nga mukambwe. Saamu tewali ali, waliyo omuwala yekka. Ayinza obba ekivubuka oba kitabani kya Saamu simanyi ekivubuka kyantabukidde kinkunyakunya. Ky'oba omanya ne kimpisaamu amaaso nze nakuva wansi. Laba kyannangidde n'okuwunya ebyennyanja. Ewa Saamu muvubuka kyo. Saamu nange nasse n'endowooza oba bakireese kukola ku mwalo. Naye omuntu azze okukola ku mwalo tasobola kunnangira kuwunya byennyanja. Ate nze Saamu tannaba nakungamba ewe waliwo muvubuka yenna. Nange bampisizza bubi, bampisizza nnyo bubi. Ekiri ewa Saamu eyo nno kati buzibu bw'amaanyi. Kuba nawe gyenva. Gy'ova kati. Naye madamu kyankoze okimanyi. Ate madamu wamukoze eki? Nedda. Agabe muwayiriza towulidde ng'ayogera kati. Kiki kye muwayiriza? Sikusanze n'ebintu byange. Sikusanze ng'ogaba kyaja yange. Kyajo gigabye. Ate kati nze nnimba. Kyajo gigabye. Ndikaze waneno nga noonya kati namala nangamba nfuna omuweko kyaja nze ne mugamba sirina kyaja. Ne mugamba madamu yalina kyaja. N'omwana ogikwata n'ogimuwa. Omuwadde? Ogijjeewa? Abadde agenze ku kima kyaja. Bujjo tabeerayo si alongosaayo. Lwaki tabatutte eyo? Akatono kagenda kuyombya kantu katono. Genda mo. Kyaja yange yekyajinga esimu ya Sadiki. Genda okola emirimu. Akantu katono nnyo nekakuyombya olunaku lamba. Bwe luli wabadde oyombera kinaabiro. Ekinaabiro kitegeerekeka. Kirimu n'endwadde muntu tasobola okukusiiga tokimanyi. Wano waliwo alina obulwadde. Omanyi oti omanyi gy'abeera omanyi gy'abadde abeera. Kati singa batwala kyaja yange n'ebulira eyo. Ye bw'ovudde ku kyaja omanyi bimeka bye bakatwala. Taddamu ogaba kyaja ekyo kiwedde akitegedde nakyo. Omuntu ategeera butegeeze omuwo. Tofaayo. Jawani anti muneeta asobya. Asobya taddamu kutwala kyaja akitegedde ensonga nti otekuyombya bwito naawe. Madamu ate wamukoze eki? Simanyi nakumanya. Anvumye simanyi ngenda mu kisenge kye simanyi andidde obugaati bwe n'atuuka n'okunnangira akazannyo. Tukiraze embeerayo kali akazannyo kannyumira. Ngenda nendaba akazannyo saawa kaggwako nezirewa. Ewa Saamu nno waatabuse. Ewa Saamu tewagenda kusoboka. Naye omusajja oyo nze ngenze kusaba bisumuluzo omuvubuka ntabukidde. Nate nze kyekivubuka sinnakiraba sinnaaba muvubuka wa Saamu. Saba busabi tomusanga kuba buze kati ne kunkuba. Nga muvubuka yakyoyo. Muvubuka nkugambye ayinza obba mutabani wa Saamu nga yakizaala eyo nga yakireese. Saamu talina mutabani. Talina. Saamu nze mumanyi ndudde naye ebbanga lyonna simanyi. Naye n'ekirala Saamu katumubanja ssente nnyingi. Kyakasente Saamu okyogerako ennaku zino anyiga bunyiizi. Bw'oyogera ku kyakasente kaffe ke tumubanja anyiga bunyiizi nanze ngenda mumuvaako. Ndowooza wano nze sikyalina makulu. Nedda. Eyo ensonga nnafu nnyo bw'eba nga nsonga ya kyaja akitegedde taddamu kugaba bintu byo. Tagenda kubiddamu ekyo naawe tukiveeko. Kati okimanyi nti no babadde babiri n'akakalenzi mu kisenge kyaffe. Okimanyi nti no yakatutte paka mu kisenge. Tasobola. Obadde abali eyo. Bulijjo gye wano wabeera. Kyogamba yazeewo. Omanyi emirundi emeka gy'abikola. Yatandise jjo. Ebiveeko ebyo. Sooka ombuli wawe watadde ssente ntwale ssente z'abandi abo bazirinze. Ssente bwe tuziteeka omanyiwo bulijjo. Okay. So gwe kajjo wanyitawo wano. Koma wano. Yitawo sinnakumaliriza. Yangu wavaayo tondwisa. Yani agambye oveewo. Kati njaga mbwire emirimu gye wagimaliriza.
Owedde nti weemulamola n'akayenziko. Wamaze olongoosa ennyumba. Wayozezza engoye. Badde nsuubira ozisanga nga zaakaze dda. Nagamba keera ng'ose n'amazzi nga bukyali. Era ouma ogalinda gamale genda. Yo tawalutaggwa lubadde ki? Kiki? Sente z'okugamba siziraba genda mpozi nga wegenda ozikebera olabe nze siziraba. Toziraba zavuddewo ddi? Ati genda olabe nze simanyi wastadde nkebedde wemba. Kansooke ngende nkebere. Samu yansobedde. Omusajja anyiga bunyizi omugamba n'ebizibu bingi nze gw'olaba landiroodi amanja. Omusajja agenda n'alowooza baffe tulina bizibu. Engoye zino oggulayo ku bugoye obulala zonna zinkaddiyeeko Samu simutegeera. Tugenda kukola tutofuna akasente kaffe ako kajjako oyo omusajja. Samu takyabeera na ssente oba kiki ekyatuuse maka ga Samu. Tugenda mumusanga nga wano okumubanja naye we waatabuse nze sikyadda we. Ndagamba omukazi mwegendereze. Omukazi toddamu kukwata bintu bye. Naye kati gwe otandika otya n'ogaba kyajja y'oli nga taliiwo. Nga tokimanyi omukazi tena kyakwagaza kukwata ku kintu kino. Ye gamba otwala ebizigo bye kati ogenze gaba kyajja ye. Bikasa oyagala luyombo ku ye. Bannange, esente nga siziraba. Sente wali we tuziteeka ezizo sizirabawo. Oba simanyi yatinkudde ebintu mu kisenge sente teziriiwo. Genda ddayo weekeberere bulungi. Oyinza okuba nga was mispressing. Tekisoboka. Kubanga nina n'endala ezabadde mu kasawo kange aka black. Nazo teziriiwo. Genda okebere nga topapa. Siyinza kubanga sikebedde bulungi mmanyi bulungi sente we zaabadde. Genda okebere nga topapa. Esente zo? Topapa, genda okebere ku peesiyo. Njagala kugenda. Njogera kumbitegeera. Sente ezange ze mbadde nazo mu kasawo kange aka black akatono. Teziriimu. N'ezo zo wenziteeka nawo sizirabawo. Kati bye biki ebyo? Binsobedde. Sikitegeera. Nkebedde sente wonna siziraba. Oba oyinza okuba wagenze nazo nga weerabidde. Ate wazimpadde ddi nazo kuwadde ejjo ekiro nga nakadde. Waliwo ekitali kituufu kuba sente zonna teziriiwo mu kisenge. N'ezange zennyini zimiisinga. Waliwo ekitali kituufu. Pitira ku kivubuka ki ekyo. Yite ekivubuka kyo kijje wano. Kasi. Tuli wano twebuuza kino nakiri. Yanyi erongoseza ekisenge kyange. By faith we breathe. Tears of a maid, like raindrops falling. Every drop is a prayer calling. Tears of a maid, but she's still hoping. Love is the door her heart keeps opening.